ensonga yasinze okundeeta mu byonna nga bwe nabagamba ekwatagana ku Pretty Nicole. World Bank egenda kujja kwaye singa okwetaaga Uganda. Esanyu, Pretty Nicole agenda German. Ate ye Fulfiga ayingidde mu nsonga za wakadama ku nsonga ya NSSF. Atabukidde World Bank era agamba okufuna obutanyaga olutalo luno asazeewo okubanga alulwana. Amuwole gaffe olunaku olwaleero habwe tuti bwe tuzze era nga tulese ne Alien Skin okubanga emusikatsi agamba. Alien Skin aina okuwaayo omwana because eri ye future ye. Mubyo byonna byonna ambikuletedde amawulire gaffe olunaku olwaliro. Njagala okujjukiza tutambula ne Ashadik Properties and Consultants abatunzi b'ettaka basangibwa wali e Kawanda. So kuva kakadde kambasa okubanga bakugamba nti poloti osokubanga nawe ofuna woteeka oluba ate obulamu ne bukyukira ddala. Awo wennyini namba eri ku screen yange awo osokubanga omukulu omukonako ate ne tutambulira ddala wamu. Awo wennyini era nkujukiza Haji Miti era nga naye musomi wa dua tutambula naye okulaba nga bukimu akitirira ddala gwe naye naye tutambula bulungi osokubanga omunyigirako ate nembeera nabanga ajikuterawo. Njagala okusaba video eno soko ojimpere like ate atubeere nga tutambulira ddala wamu atana subscribinga kanyige makade ate ulamu atubeere nga tutambulira buli kimuna kyetuba tugenda okuba nga tukola we abagenda okubanga osoka okubanga omanya. So abweti akatandikirewo mauli gaffe olunaku olwaleero katutandike ne Pretty Nicole omukyala weyogogezako kubanga olaba mu bifaananyi ebyo abwatu yavudde side zeli e Germany era nga ajasinzidde okubanga atuukirira mami wa Pretty Nicole era namusaba okubanga bamitinga bogere ku future ya mwala we. Omukyalo n'agamba yafuna interest mu Pretty Nicole oluvannyuma alw'empi ezamukubwa mu mukwano gwe yali mukwano gwe kafutabe era nga ye agamba nti bingi nnyo bye yawulira mu nsonga zira n'asalawo okuva olwafuke ya mukwano gwa Pretty Nicole naye ate tamusinkanangako era bwe yasazeewo okudda kutaka echa dondo nabanga yasazeewo okubanga amunoonya era nga agamba okufana obutanyagwa alowooza nti bwana mutwala e Germany obulamu bujja kukyukira ddala era bubere nga abutirira ddala sagala kumwogera kamukuwe ate atubere nga tweyongerayo. So nze nayagala I just be near her, I just be her friend kubanga yali ayisiddwa bubi. Ebisebe singa batugamba omuntu avaayo okuyamba omuntu okusinza mu kintu kyabayitamu obanga naye yakiyitamu ko wali obaddeko mu situation bwetyo nga Pretty Nicole yayitamu n'obeera touched n'obwo oba nekikujjukiza siberangako mu situation Pretty Nicole gye yayitamu naye abaana abawala tuyita mu bingi basically kubanga naffe gye tukulidde tetukuze nti oba buli kimu kiri bulungi naffe tuyise mu bizibu ng'okunyigirizibwa katugambe okula olowooza nti no tebakwagala oluusi oyinza okuba ng'ogenda ku ssomero ng'oluusi toyina ndabirira nnungi toyina like busobozi kubeera ng'abaana abalala so n'okula ng'onyigirizibwa ne weesanga ng'osikiriziddwa okuba nga okola ebintu ebitali bituufu ffe tuyiseeko naffe mu bintu ng'ebyo naye nze siyitangako mweyo embeera nti gundi yali ankubyeko that was too bad yeah. So mami Nicole omusinkana olunaku olwaleero owulira otya kubanga munnaye mune kati saa zino gwabadde afaayo eri omuwala oyo owulira otya okulanga mama omusinkana? Basically mama Nicole is a very good woman. Nze okuva bino ebintu we byatandika mpaka ne kati nga Pretty Nicole sawe ate ye Jennifer Fulfiga hangonono agambibwa okubeera omuwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga Uganda atabukidde World Bank ne byonna nga bugezaako okubanga obira. Fulfiga agamba nti World Bank eno yeetaaga nnyo ensi ya Uganda okusinga ensi ya Uganda okwetaaga World Bank era agamba nti bingi nnyo byesobola okubanga efunamu ate ebisinga ku ffe byetuyinza okubanga atubiganyula mukakati naye ngenda kulekera mbufu mune MC Cuts ngonuno mukozi wa TV okuva side zeri naggulu era nga agamba Alien Skin ono yandibadde ataa omwana abenga agenda afuna her bright future bwetu tibwe tulabise kankulekere a Fulfiga ankulekere ne MC Cuts ku nsonga za Champion Gudo ne Alien Skin. World Bank egenda kujja kwaye singa okwetaaga Uganda sife tujetaga bagenda kujate nga bavunnama echo nkibabulide wano muligama nti omukazi ono mulanzi omanyife Katonda atwogereramu kubanga twamusembeza Yesu Kristo ng'omulokozi waffe bintu bingi Katonda byakoze mulamu waffe atatwogereramu ate nze ntera okwogera ebigambo nebituukira mu ng'enderere
World Bank ino kwetu ndeda Museve ino kujange fukamile guanga lafi. Kuwanga bachi manjimu unji Museve ni akute Afrika yu na mongaroze buwati. Kwa hizyo ni Museve ni mwabala uzante Afrika Uganda yukamba sekirira. Afrika yu neri mongaroza Museve ni weti. The All Africa. Juki la Afrika ya imiriza waga mawanga. Agagaba cheru pa agagaba naku agagaba wejera hapo. Tunuli la COVID chetu waba kola waba sadja. Batu kano kudokano neba sengule vintu yabwe neba genda. Nosanga neba gama ntigemu ya gadewo. Supply te gadewo. Without no whatever. Kubanga baba jene chibalochi abwe ntimuna ngetuwa gara tuyo ni zuwezi tumba na Uganda. Tuyo ni wezuwa tafa na yobu nevi isi gademu kubile kamunga bivunda. Baba ne targeti yabwe. Ebintu bingi ebizabitu tuka koze na banyaba ntoba yombe ya kumasimu. Noteka kwa data na guwa kwa ngatona mana muko zesa. No guwe da chika, ngatona kuya mundomu ni wazitu wara. Singo mkuto kwa kukwazi keseke ni sibiri. Ozo kwa kitinga sente mmeka. Ebe onaba saja wana batu kwa tamu maindi. Yesawa yo kwe daburu, yo kwe daburu la. Mima ijobu wa simple. Muganga, vice chancellor yangu vite. Na tugenda kola na like, bafromo ya shiba ni singi. So in between the meetings, agamba, by the way, I don't know how the corporate world works. Yeah, agenda ku TV na wamwana scholarship. So, nagamba bandwa inzo kuroze ya daya gara mauli leo, it was a show off. Nangamba yugira ni alien, wamwana wa mulete, scholarship probably the serious. Nangamba, awe ah, chucha mnyamu kugira. So, na hati no genda yoku, na mkugira Thursday, na hina ino genda yoku Friday. So mkwila ku Thursday angamba watu waku majia, na mkamba vile vintu vya mwana, tebili majia vya kusoma. Nagamba kare kawa. Nijia kese mungu njizeli kwa wabai sancha. Jaso lzungu nungu mkamwa. Atulise lila. Atulise ayo mga mumsaidi agambi ye. So msa angamba coordinate media and come with him. Ati nzira mungziza isi mweri ngamba alien kanzi jao to get it away how we plan it. Yada agenando za kuredi. Yode natinga wabai kuredi ya ino gendogo kuyimba. Ngamba tichimalida kusimu. So uzi wajite wano. Na ya gamba, zitule sudiru, ne zubai sancha royo, ugende kufangona. Ya ngambi waje. Boba uvati masobora kuja uwe, achireke. Mwana wali alioke orede. Ne viroto vina mugambi, think big, kumanya mwana minister kwa inza kusoma na ye. Na gambi viroto vyo mwana, vya alimu vye njini, bevi alie viroto vye, bimu mara. Ne mwuza singwa katondona, ya tutonda kuja uo. Ebiroto vya bachi asobola bifuna anafuna yo alien skin omulala gwa natambula na yana amuzimbisa kwanga wamuzimbisa zacho tuwe yanzi zacho wedi ne kati mkuzimbisa afunye mu opportunities zikozese na ngamba teri president teri na sita yali asomede Kampala Paris aine somero yasomera kesalama ja kusomera ao nende sogera bino simanya ate mulumbe ne just goyi wange ate zemanye vitu vyo kusomeri opportunity we jango sulo kusoma na umana wa president wa primary kumanya juwa kukulira maaseyo kumanga ka champion gudu ye career ye ya music we itali kora watali wa na mkisanga wa alien you know how music is complicated you can't predict a musical career for that kid right now pa concluding za gambi wabide na jake simu na mwere kila kwe message nkuweleza wow kwa hindi nalo sose nendo wazo valo za nenda kuwa maja mwiji ya kusika maja na mkana chino just nda banga it's an opportunity kati nze miaka jinyo jemanyi dera chivu kubana bini nata jimpanga scholarship jimpanga kwa kusina abini nina bia nata jimpanga kwa option jali ampa ya pushing a Victoria University na mpa kato on every student